nti obulamu nekisooka n'ebindi byeyita. And I'm sure singa twagira ku mulamu ogwo waire ngo ndikiza ebyobufuzi ndikiriza ki tonatona twasooka okutolayo omulamu ogwo obulungi kyandiyambye eggwanga lino. Okay. Aye ngojo kwesanga nga imwe naddala abakozesa social media ngojo wa next engeze ba ku social media nga digema direction yindi ngolari pichi aye tana argument yata toaleta nokuba nti abantu be bavagemi bakuba oyibwisa muntu yata ku social media ati bala bakulu beni bali kubatanga kubute kulaga nti bali bagema ati bali bakuba kukaisa no muntu yata afune noze fanane ti twajyo kizula. Now, and we try and say they were front liners. Abasawo. Nganaba and Yavan, one of Idiom and those aunties is by the Kungim. Atenga, the front liner, Najana, Gimaganava, Ribulipuncho, Nibuligula, and so on. Why do we sang of a semester? That's why now we are finding a problem in Tinpegan, over Kogramway now, auntie, over 800 Abasomi. Bazuli were no way. Lokwa Abasomi, no? But from very different homes, in one day, I come and I am fortunate. I feel a gulme, I feel a ona emigade, I feel a mesuga, I feel a abana wa kungani rao. I vary kungani aku iwo muntu mla kuwe tumuso mesa. I vary kungani abantu obota idi obota asuze na obota idi ba viri ide bona bona. Vary ba kungano, vary gema kuvita obya, vary vikma kinga, vary kolachi. All those are real challenges. Kaze ndoza antimpegano. We shall not cry for the spirit milk. Ndoza chuletaga, tuenda kuongera kulipakejinga abantu baife. Okay. But again, tinuona yendo kukulo otiofune sente, ngaye hula mbu zira u. Uvuzira sente wunadiko zisa. Ifenge bugu hili, niifa wafu no mwigo, ukase nzevu nene mwigo angalini. Kwa so far, wadrafu filo miugana because of COVID. The most high-ranking person, Miguanga, you know, yaba bugwe, ni late Chirunda Chivedina. Kuba he was the second prime minister, Miguanga, you know, era ndo tukaluku fira ku muntu ali above him now. Abantu abamu ngira mu hierarchy y'igwanga, ifabe bugwe ni fe abakasinga ku fira omuntu asinga wa amani Miguanga. Era ifempega ya COVID, tutuwa ya kusaga, because they have really tested it, they have seen that we can, this sosolo, ovoliani, we can die. Ona imigada da COVID, how many MPs, mu parliament, because of that, MPs, ayinga sincerely, abantu abechikecho, baizo kubula, sented by dandava, basolo kuona, tichisoboke, sented solo kubao, aye ngo avugulwa ewaidi niwo bane sente oyinza okulemerwa okola ki okuwona. So nze ndoza nti the packaging yali nungi aye abantu bagezaako kabiri okulaxinga oboolyawo nife tudaku blaminga government as government tuna ndoza twalaxinga muntu twatwala ebintu for granted nti andoza ebintu babitegeere aye kumba abantu bakali kubitegeera paka betuse ku mbeera efaanane. Okay, honorable Migadi, when we tuli, okulaxinga oba okuzembeya kubeere wa kuluta lono lwa COVID-19 okuwananga bana science abavire balaga obwalikirivu nti wabeirewo okuzembeya mu kulwanyisa ekirwadde kino era tesibe ibiri tuyinza okwirayo mu mbeera eryasooka omwigalo n'ebindi kamala ekyo di president byanayogera regulo ayinga obubonero obusinga bulaga nti eri ebitundu ebiri hit hard nga Kampala, okay, Great Kampala, Wakiso, wote ni mukono. Wewe nyo sebo, ichitwino kukanya nti COVID tuno mugeragranya na kawuka kamu kenenya. Nti waliwe sera wichabela, anga kumpi kule radio, TV, zogera kawuka kamu kenenya. Atenga government, yensayo ni mukusasulira obulango. Esera kyatuuka ne tukakkanya akawuka ako out of that advocacy nga tukozesa mikuto ekyo. Kyo nkisoma midi mbisebe tewalina social media. Ninga ndo wakozesa radio na TV. Nenga message etuuka bantu.
sera jatuka government awamu na abantu ne bali relaxinga era walwese jatuka kauka afunikatani ko kulinya ruva nyuma government okulanti atekatani so kulinya ya damu letanika program zezo chechimu ne covid kuvira ku ministry y'ebyobulamu government na buli kitongole buli omu yalera kusinga n'abantu aba bulijjo buli omu yalera kusinga abantu bali bamanyidde nnyo byozi wikile updates wikile briefings eza president nga emitima gibyewanikaga president oba leero agenda kuggalawo ki oba leero bagenda kuggulawo ki so that skepticism eyo kayokereetera omuntu oboolyawo okwongera okulekako mask. By the way, ndina n'okukkaanya nti Lulinga ne president asinkana bantu omuba mujjukira bulungi. So time esera olwo we gyatuuka ng'olaba ne president asinkana ki abantu. Abantu baffe waliwo gwe balabirako ekifaananyi kye balekaga ndowooza kati embeera ekkakkanya. So ndowooza nti bwe lubeera lutalo twayambula emmundu ne tugiteeka wansi. Nga tuwangude just battle nenga tuwangude lutalo kwa byanjawulo ekyo mukisoma nti ateka tukizudde nti lutalo kyali on abantu baffe olwaleero abamu emitima gikonye eneyisa yaabwe ekonye abaali affected mu mulundi guli unfortunately waliwo abaga nti obange mbawulira nti mulundi guli bamala batuddamu okuggalawo tetumanyi tunaakola. So tulina kujukiza abantu baffe COVID akyalonze ndi mugeme bangema like plus a few other Ugandans nenyawo kubulira nti doses minisitule y'ebyobulamu ziyaleeta mu ggwanga tezisukka emillion neziganya okolaki okugwawo abalala bakafuna kati interest batandise okudduka even yesterday I got inquiries bagemera naye nga zibaddewo for a month naye nga bakubiriza abantu just million ana mu ttaano naye nga balemereddwa okwabsorvinga doses akakadde kamu waliwo ne idea y'okuzitula bazidize World Health Organization zireme kwononeka baziweyo basinga okola ki okuzeetaaga so kikulaga nti abantu baffe baali satisfied nti embeera eno ebadde contained. Ekirala nti oboolyawo amasomero gano kubanze nange nina abaana abali mu masomero naye amasomero agamu gaasalawo nti buli mwana alina kubeera wa boarding gavumenti bwe yeggulawo amasomero waliwo ebimu bye yajjako esiira lwaki nyogera ku masomero nti olwali wetwogerera waliwo abaana abasukka mu 8 over 800 abalina covid naye nga bali mu masomero tegeza nti buli mwana ali mu ssomero actually is a candidate okufuna ki okufuna covid because woyingira amasomero gano tewali really caution wabanga wayingira tewali caution gyolaba nti ddala enembeereetereddwawo naye ati tukyalina amasomero agalina abaana abadde n'aba boarding so ne ndowooza nti mu kugulawo amasomero kyali kino kisalibwawo nti abaana bonna bafuke ba kisulo. That's why government would have assisted in tukoze tutya okulaba nti abaana bano bonna babeera contained mu masomero. Tosobola ki contained onajide ku boda onajide mu taxi control yetandikira ku ssomero mu byalo eyo owa boda ne watayambale mask tolina ogenda mulabira police can't be everywhere so LOD can't be everywhere so n'olwekyo abaana bano okubalemesa okuinteractinga with the bigger public then kyali kulaba nti really babeera closed up mu masomero kakati olwali tuli mu risk nti ate okujja abaana abo ku masomero it is actually more risky ate okubazza ewaka kyokka nga ate n'obulwadde buyingidde muki mu masomero kigenda lowooza omuzadde nti maybe omwana wange akomewo I don't get surprised bwe otandika okulaba ate abazadde abajja abaana ku ki
masomero nga balowooza nti ye omuzadde olwokuba tannalwala omwana agenda kubeera safe awaka, which is not the case. Ekirala nti abantu baffe abannayuganda beerabira mangu, tubirabira ne mu byobufuzi. Kye wakola 6 months ago ogenda awantu olina akubuuza naye okoze eki in the same area. So nga walina okubeerawo your task force bajjukiza weekly basis nti onalebo yakola kino, onalebo yakola kino. Kaakati olwaleero abantu beerabira abantu betuzze tufiirwa ab'obuvunaanyizibwa, beerabira balwaji kiro na kiva ejjinja, beerabidde ba ministers, beerabidde ba MPs, beerabidde nti waliwo n'abantu baabwe bwe bataaziikako nga minisitule y'ebyobulamu yeebaziise, abo noonoona babeerabidde. Beerabidde nti waliwo n'abantu baabwe bataaziikako mu lubugo, nga ekyali kivudde ku customs zaffe nti unless omuntu bamuzingako mu lugoye eki, abantu babyerabidde. So they are taking life to be normal. So n'olwekyo kye tulina okukola tekiri special. Kujukiza bujukiza abantu COVID bwe bulwadde bwokka buli muntu wabeeranga musawo. Obulwadde obulala atugamba nti abasawo bajja kukola obwo, naye COVID buli munnayuganda musawo, because omusawo yawe yajjanjaba. COVID naawe omuntu owa bulijjo osobola omujjanjaba oba omwetange, otya oteekako mask olufuuse musawo, you are personal doctor. Bw'onaaba mu ngalo you are a musawo. Weewala enkuŋŋaana abantu bali bakuba kalyoki. Ate nga n'ababyokwerinda kalyoki ono wabanga yamuwaddeyo akasente, actually alumba abantu abataano abali awamu abataamuwaddeyo kantu, n'aleka kalyoki alimu abantu ebisatu kuba abo baamukoze eki. Abamu bali bafuna permissions okuva mu babyokwerinda. Kakati ow'ebyokwerinda si wa byabulamu. Okuwa permission nti nzikiriza kalyoki oyo agende kuba bayise mu mitendera. Emitendera gye giri wa kwe kusaba olukusa. N'emitendera nti abantu bano abagenda mu kalyoki bwe banaateekako music, music alalula. N'omuntu ali abadde sober, music wayingirako ku mutwe. Wekanga tulaba banala disono yinza okuba nga olaba strokes ezimu zotamusobiramu. But when music kakati ebintu ebyo byonna by the way abantu zero distance hugging, so ngenda mu constituency ng'abantu please the government naffe ebadde tutadde mu risk, because government bwebanga eminisita y'ebyobulamu nga tebakyakola awareness omuntu omuga ati don't hug me, alowooza muyitandise okweyagala tongwa mu kifuba yaekwaniriza nti mule kulika akalwa akugwa mu kifuba. So mganeddala agaolawo omusajja twamu akalwa atandisa okweyagala tayagala namukwatako. So abantu baffe bamanye gwombizinga ebuvuma, jjukira embeera kubamu flashback, jjukira embeera eyaliwo ng'ekinaala tekisimbula, nga otuuka ku mwalo nga tewali bodaboda, nga tewali taxi. Jjukira mu akaseera ako ng'ofiiriddwa naye ng'olina okugenda waraddisa kuolukusa. Jjukira mu akaseera nga mukyala wayagala kuzaala naye ng'oli ku kizinga kirala nga araddisa ali buvuma. Oyina so eyo embeera gye tuyinza okuddamu. Kati jjukira ebyo oddemu ga no bane tulina okwetereza. Tetugenda kuddamu kugaba bidomola. Gavumenti tegenda kuddamu kugaba bidomola nga kiri bwe kyali. Because there's no special budget egenda okujja. Gavumenti olwedde njagala okubuulira nti ndi ku committee ya national economy kwe mbadde. Gavumenti is financially stretched. Tubadde tuborowinga ku containinga situation. So don't expect this. Ate abantu abulijjo emirimu egigala baba tebakyava mu ssente, emisolo gye bategijja. Don't expect more borrowing to contain the situation. So waliwo ekiseera ekigenda otuuka nga buli omu alina kwefaako yekka, because the government naye obeera financially stretched, then there is very little. Kale tuli ku 99 katonezi na NBS FM era nga tuli ku streaming live ku Facebook. Osobola okujja ku Facebook walengera RDC n'omubaka nga bali kwogera ku nsonga dinediriwo. Olwedde banaifa bali Oman bamaze okuba nga beegeita ku mukutu gwa Facebook okuba nga batulengera ebintu nga tuli kubyogeraku, ne banaifa bali mu Western Uganda ndi kubalengera bona bali ku mukutu gwa social media gwa Facebook
okuba nanga bigita ku program eno eyenda birwamu ebabulirwa mukaga tulikogera COVID-19 ni new challenge post chechimment okuba ngachikolebwa honorable member of parliament ayikogera nti wabirewo obuga ya fine abantu baitibidumbire mtekateke naye honorable etwa jja mukalulu mwa miguru makobye nti waliwo ebyobufuzi ebyaliwo nachaza kwa ntu kamala nga omuntu ali kuluyi oluwabula government oluwakanya government nga akoba nti government yagema mu ekintu kino mu ngeri eri politiko nti babyongera mwino era wundi yankobye eri yakubye akati ha kati saa eno waliwo amagezi agofu na supplementary so there's mukoti wakoba nti intention to show cause oba to sue someone nsaino waliwo intention okuzinga alarm na akuba nti ndakwogera n'omukulu atyama mu parliament gye babikiza supplementary day na ndakwogera n'omukulu ali ku task force akobera abantu ekiri ku ground politics ono eyogerwa woleta omuntu owundi ali ku opposition ndakobera nti esente debewola ninjino mu COVID ono tomana tuenda kuba nga tulayo mukwewola twawula tutya message eno okugiwa omuntu yategere ekituufu ekiri ku ground ndi kituufu abantu balikufa abantu balikulwala imwe abakulembeze mujja kola chechiri extra okwamba kwa bantu okufuna information yeno bategeere chechiri ku ground ekitufu kyene kakati bwe buzibu uli mu Uganda nte oli bwabeera nga alikudolo olwa government one and ne taking it for granted nti no government we better gambe kino then it may be okay na temo kutwala personal precaution at the same time naba wali kudu waluvuganya government buli ekiva mu government nabo kuba kulabula nti awaliwo bridge eyo ya collapse nzi togende eyo ujja kwesanga someone is driving twabimanyira so abantu abamu balowooza nti balimu okumanya nti obululu bwakwatagana ne COVID mukiseera kya COVID nga n'akalulu weekali abamu ne balowooza nti for example president alina means ez'okumiitinga abantu olukumi nga b'obuzaavu ne social distance president alina means because you can actually have tents ezibadde zituuza abantu olukumi nisaniko okutuuza abantu bisatu social distance neebeerawo kakati olinga bw'alaba president nga meetinza abantu lukumi ye atunuulira bantu tatunuulira how were they seated n'agamba ye ngaasinkana abantu lukumi faale batuganya osinkana abantu bibiri naye nga gwe gwobagana ebibiri you don't have means okutuuza abantu bibiri nga balina distance eyo wakati waabo so kati abantu ne batandika oyingiza muki ebyobufuzi actually you saw leaders abantu nga bakampeyininga naye nga the hugging is the order of the day ono bano bamugwira nebulamu bwo personal life nawo nobuteeka kuki ku risk there are very few leaders abakampeyininga nga bambadde mask very few ogamba nti aidowozi lijja kuvaayo ki bulungi someone is more concerned mu kifo ky'okufuna emizindaalo emingi egy'amaanyi to save the life edowozi liveeyo kasika zakazindaalo kamu naye najjako mu mask edowozi likole ki lituuke n'olwekyo abantu tulina obuzibu nti abantu bategeeza nti okubeera ku opposition does it make you mad kikusula ddala okugamba no because eri gavumenti kyakala ababuze twagala abantu mu America gwolowooza teriyo opposition mu India mu Russia mu nsi ezo zona zona naye following what is the situation there abantu abagoberanga updates ku CNN eza COVID kati bali ku buzannyo ku TV balaba buliza ino buzannyo buno obusoopa obukola ki obeerawo luli ne mu bantu eyo gye batula bagamba mu America wafudde 13 today who knows how many died in America yesterday naye oyo za abamerika balekedde okuteeka ku CNN how many died yesterday so abantu balowooza there is that belief in arrivalism nti ndabika tutulabika tutuuse so nkubira bukubizi mulanga and you know inakubira concerted effort gavumenti tegenda kusobola kulwanyisa corona yokka
COVID ono mulwanyisa abantu fenna tulina kubeera tulina kubeeramu oba oli opposition eri mu parliament soka webuuze gwe eyalayidde ng'oli opposition webuuze lwaki tula mu tent lwaki tula mu chambers webuuze nti lwaki twalayiridde lwaki president mini speaker yaloneddwa kololo ne deputy we gwe omuntu ali ewa bulijjo webuuze nti lwaki bulijjo ogenda kusoya lenyini ya president lwaki leo tewagenze so ezo scenarios kumala okumanya nti actually gulade kukola ki kyaloza president yani agadde abantu baleme kuyika kololo the desire would have been buli omu akole ki agende so gulowooza speaker yani agadde parliament ebere mu tent every day we are paying for a tent higher million nyana ekitundu every day wa parliament buli parliament wetu every day kuloza parliament yani agadde expending that abnormal amount nga ochemba zayo njerere so nolwekyo abantu kanye bukanya nti obulwadde bwe buli tulina okwekuuma naye government bwekola ki naye government bwetukuuma gavumenti eddemu erestricti ng'ebintu ng'embaga ebintu ng'okuziika transport tumwetaaga nnyo naye ate bwe tuta restricti nga bintu tujja kulamaliza nga ne transport naye abadde blocked so embaga restriction ya tax tevangawo y'abantu ababiri tevangawo naye abakwatisa amateeka bwe bakolaki naye kyewunyisa esente wa tax yazecyaginganga ng'abantu bali babiri we bavudde ne baddeo ne bafuuka basatu era sikada kyazinga ki zezimu so gwe omuntu wa buli kitolowooza ati nno gwe baddayo ku babiri nti you are going to be you know much Africa because already bakulinyisa dda wakutax yakulekayo mu lock sente teyazikendeeza weyateekamu okusatu so abantu bafunye mu covid munaino okusingako omuntu definitely ate obuzibu era obwa covid nti waliyo abantu abasaba covid aleme kuvaawo they are people nga ye afunye gwolowooza akola sanitize oyo olwaleero yagula ebyuma RDC ono akalina alika position gwolowooza ono wa sanitize yali awa if covid is not there definitely loye preye iye of course waliwo ogonye omwaga nti olowooza woba ogenda okwebaka katonda omusaba ekyemirimu gyo gitambule akola coffin waba agenda okwebaka olowooza katonda amusaba ki kale honorable Migade Gwenaye Achikira Buvuma Islands cheno naye semu ku lubatu wa FDC nga nenda tune joint a voice ku kintu kino kya covid 19 naye ta omukulu wenu UP yeno kuba nga twegeseku tidi ku buzibu bafunye tifunye apologies daibwe nga we meant kuba ku cheno tubenga tufuna abakungu bano abali mu government kwote ni bana abali kuluyo oluyo lwabula government to getting a ground in dalakube no media center ya Busoga ni Uganda okutwaliza land wetu ogera maloboozi district ya 5 na 5 mu Uganda dikuisa betu kuogera kwote ni bana ife abali enda wa Uganda bali kucheva abantu banji bali ku streaming live okubonanga bagobera betu kuogera ku ndikwirwa bwana la DC ki ekirimenti okolebwa nga kyandawulo okwongera okubonanga tulwanise ekiro kino kya covid ekyendawulo kyotusobola okuba nga twongeramu nze yongere ku ekigambo ekyendawulo omuzungu akoba nti extraordinary wakoba wavanga ensonga enda wagikalubya nze nenda abantu bakole bitwakola nga covid yakayita abantu bekuuma abantu banaaba mu ngalo abantu baleka kutambula nawo nti mulijala musaa 18 wange gano abantu baleka kuba mbu ndikuja kusula kulumbe gano abantu bakuba nti ndikuja kumbaga abantu baweddinga mu covid nga bangi aye ng'embaga evaako abantu 20 era nkakasa obufumbo obutubidda kufa tulakuba baali 20 kuweddinga abantu bwe twatuka mu kufiirwa abantu bagezaako okumekinga shuwa nti omuntu ajja ekimugemerako eino ate ni ajja aba very very conscious because I remember I lost my brother nga covid yakatandika
na amana anti owa ifeo tupane vizuwe fana vitio abantu wababanji ino ae mu within reafalwe ene tupa wakulachi metuwa muzika abaja kwa hii mbachi tumulinze kuna kata kuwa I was avoiding a situation abantu kuido kwe okwe bunga wakao kai tufiriru ono kai tuongiro kufiru abantu abandi because of COVID. Abantu these days no muntu nga watategeru nchafire ahenda ajabone bode achama umuno mlambo iguli. These days things have really changed. Abantu wa mgemesa fino service na iliku la kwe chumuleke mireyo kwa mtu wibu ikula kutu wane kutu vaa tuwelete maiso vichichu mtu afira afiri nuna mweta maiso chenda kuida. So nze ndikulo zanti tuireyo kukula yetu paidemu. In fact I want to sound a warning because na chifunye from a very serious authority nga permanent secretary aliko wa minister of health aliko vati tichida kwe alika we are like lukwira yo mloko down I am chid obuzibu butuwa vitamu mbisa vya loko down obuzibu butuwa vitamu okuli isa abantu na abantu kwe isa zichatu kanga kuwake wanga abantu nga bali ngowe agana abantu kugeti bali awaye ngechi balese ati fituli da fandala ngoli kucharuku ayi nga zena ni mloko down ayi nga people are running to you. Sometimes when was the absolute work by Yamba, people are running to you. So that was a very, very difficult situation. You try it out. Ngate oxinzira kukura irubuno. Once you decide, don't want nda nava mungalo. Nda taku mask. Where necessary can yale crowds. Obra yumu controllinga. Tuka anu zendi close anti. Tuida kujia choko watu yichenda ulo chitu idoko leino tuile yukubia tuwa yitukola. Ni government. Government. Eile yu. Kwa when we are talking government, we are talking to all of us. Ni effectively mu government. Ni wanuba MP be a part of government. Tuile yu taniko kugea na abantu. Police suti ya uwa. I don't see why people should come kumuzinda lukumu. Nga tunie sensitive issues in the tuwela kuwakana politics, wakana chino, wakana chino, atenga boli kuwakani ya you need to save life first. Zendo zanti singa kumonencho. Bauli, abampega amebu vuma wali ulia, mkule mbezo wali kuogela. Abebu kwe wali kumpea ni kuogela. Enkela, abebu wawandi, bemuli kuinvitinga anobogele. Tuna tuwa nga tutola yerobo zirala. Aba church bali tutola yerobo zirala. Nadala aba church, indikwenda amba kubele bana. Church zidi da kuigalwa. Amisi giti jida kuigarwa. Everything. Nga wetuwa albida kuira yu. So it is our, it's for our own good. Singa tuvuwa yetuwa tayo. It's pita di fight. Okustopinga di obluwa yu nobili kutambli. Kuma uda kukoba uta nikuenda kambaleke. Bacha kukundi. Aba gobelezi vangu vaide vangu mchaji. Ayi china avaya nikuwa nticheta kisa kuigarwa wu. That would be that. Gazira inza akoba ntudaru kugaliza vaide babe mchachi ngate government esazeo obaba technical officer wakaya tuwana cheta kisa tuigali. Okay. E Kampala. Kampala is the center of everything. Tuanatuna yetu kungani. Ayi mpegano vuruwa ilu mkampala. Uliku savanisi likula ganti. Givali kusinga okuba obusibu wa amani. Maybe shall adapt the system using the Kenya. Mwaja janga baigalanga masaza. You remember, Honor? Mwaja salawa atimpegano. Nairobi gazira kuinjia, Nairobi gazira jifuruma. I think we shall go those levels. Atimpegano nga wabune nchi nwa kwanti gazira kuinjira Kampala na jifuruma. What will happen? Ono migade ya nawa angalibu fuma. Anaji ati ya kutesa. Kwa anaba zira kuingira Kampala zira kufurumu. Eh? If you don't have a minimum if you give a center meja ajawa kulia, what will happen? So, aba taxi naba boda boda nikwenda aba kutuza banani. Ensonge eno muri jiboloti ya kusaga. Aya abantu otola akokulia, otola akokulia. Bayizoka ninamu. Bayizoka ninamu.
Atoza wana alizanti nzente kukufuga boda boda. Kwa unayendo kukufuga boda blanga, nabu olivuga vazirao. Kuli mtu wa mkwea tisigara waka. Nuna inojibu wana ajivugira lampiga. Iwo wa taksi. Nuko wata nzenda afuga taksi ya nguwa ili wakozeji. Ainga wako ya tiampiga anu Kampala tujiga yu. Ate Kampala amanti wa singe yuwe dota amblo kuja. Wana ajivuga ngo jituwa lao. Ilo nabu olituwa lani. So these are the challenges we need to look at. Togere na abantu. Tuvintu tuvya kusaga. Kuba obango olikutaasa obulamu bwoli. Wenu olikutaasa obugwo. Ono COVID. Singa olokoti nikwetaasa zenka nga tolikutaasa olobo olikumala biseera. Because at one time, odadu ya ogeme kumuzindalonga guno. Gwagemyeku. Oba gwayogerereku. Aye obango otaasiza the whole environment. Odakwesa anti wenu olikwetaasa. So bya olutalo tulimu. Tiro akutaasa muntu wundi. Ai kweso kila kuyo mwene kweta era abantu ndi kwendo kwa kwa nti president aja kwa kira eri igwanga. Chiru njindi ule redi mulicho kira nga kuyo. Mwetegeze message jana wa. Guidance jana wa wele tujijire ku. Kuba tutachikole. Tudakuba anga ensi de mwene. Nge mila mba likuji oza vitiyo. Doza mba ima wa social media na chale mwene chiva ili muindia. Kwa tebo kabili ya muzika yawe ya kocha. Aye ngomana ngoti bali kocha nti damamba. Gali bali kocha, gali bali kocha. Nga bobo na bocha in the evening. Nga mtu wali kocha, wali kocha. Aye nga mtu bali kocha mchomo. Nga bali kocha bantu hawa fili. It has happened in this world. Chivigwile mnusi nga India tuchibu ine. Chivigwile mnusi ya dindi. Chivigwile na Kenya tuchibu ine. So we should not relax. Kale, mna Uganda kufuiza kwa NBS, wetu wogerera Uganda cases as of 29th of May 2021. Uganda erina abalwaire, accumulative numbers, diri kumitu walo ina, nengu kumitanu, na bibiri na satu na mlala, abakafa visatunka gana mlala, atinga bana ifabe isu sachiro ichino bali mitu walo ina, nengu kumisatu, nabina na mlala nabo so otegita kumuwe ndogu naibu kilante solo kole chisoboka okuzize chiwe lichino bada ifaba creative industry over art industry bavayo wakoba ntivo wageza ako ogwe iwe bada hivi ya soka vya libya na chewa nchia wantu ba hitting a studio omuntu ya recording a message of course tunatu na tunu studio muno tuikiliza gani anti influence ya arts industry ya mani ino okusinga na marobo zikifawa ni getu ogeza kwa notu wakoma oba media industry abembi bakoba ntibafiru wako chino jinomba kwa parliament ntibafiru wako bibali balikola wakasa ya kaituwa tuka mwaka COVID ya kasoka president ya ugera angeno chagulanyi center mu honorable era muna chibi na chenup yena ya jam studio ya kwesa amagizi gagechi kugugale galina ya recording hake mbira nkazeine kwa numutandi kwa elase tuwa fusing anga message ya president tuwa complimenting anga oba kubwa bembe abantu batu wale vintu kino serious ino media yako langeno chamani nonga kukountdown umutu wabayo kukobobwe mba ei kumiyo usinzo kocha ngata kubwe mba omusanvu omukagogwa COVID allocation ya sente dino tia weneka kwa abantu wako wanganti ife tuwa kulange vintu kino aiti tuwa simigwa era bona batu wala mwamani. Naba zana angene mbedo countdown. Bona bavivuwa ku media industry. Ya kanti nga marodio na mativi. Titusimi watu wena. Kuote nabe mbibu wana kwa likoba. Tukanze kuwe mbabi ntubino. Titu kufuna. Baira yu kubi ntubia iwe. Evi ya tumbiza sound na evi indi. Nga waka wa parliament. Eriye chenda uleche msoro kubisao kufulao. Kwa mba ku creative industry eno. Kukungera muku wa mani mchintu chino. Kakati akero wanawe buzibu na wetu lina. Music tata andisele ilo. Music has been around. Sure. Awagobea, awagezinga wa file bongo ya utaya. Awavaini wa yimba kauka. Awakasozi, Livingstone. Bayi mba anga kuchintuche wala wechinzo kusevinga society. Not simply because wali paid. Kati musiko achuse atanzo kufuka nga commercial nti naye naimba nti anze kubya COVID bamala kunsasula okuyimba kuoni nga abantu kuchi COVID
Barack Dube bayima against apartheid not simply because baba kola ki baba sasa baga nti community ene wetaterere kitegeza nti twaje kubera uvuru ha sino kandi katereze mbera so abayimbi they should look at it. Abayimbi business yawe yefe baba genda muchi mbivuru so tuberanga tuli disturbed then tujja genda muchi mbivuru so buliro yimbo luyima ngo woninga abantu okwekuma manya nti oli bwebera nimiro yo uli mkujisalira eh kakati of course waliwo sente mu supplementaries waliwo sente of course the twice different media houses eh neno NBS enzo kubanga nayo ekisebo jako toja kuleta kuno mwafuna meka na ekitufu manya nti njali consulting na ebitabo byaffe of course media houses because the there are many very many nayo that time kati government tesobola kusustaining abuli nti buli isigalenga message ye cha playing you know message of playing up you must pay sure so kakati wabera sya Uganda that awareness is enough abantu basigalenga bakola ki na ye ne mo bayimbi walisend government yes ne bayimbi bayina forum yawe bagatta kati bana aba ombazi bali yako nga omanye olusi byakola ki ebya Uganda nenga a lot of money okulaba nti nabo babeera rehabilitated abagezigezi ne bakola ki bazibali hapa so actually abayimbi bafuna more assistance than the ordinary Ugandan because ordinary Ugandan ajja kukanti what did I get kujjako Kampala ne wakiso maybe some few so abafuna ku mmere obuzibu bwali organization yes kati kino kyajja abantu abamu baida omanye katonda abantu bazo katonda tazerero Karuna has been around. Waliwo abantu abetegeka emyaka nga 10 mabega nga COVID takolachi taliwo. Nene batandika ekintu kyabwe ne befula abakulembeze b'ekibiina ekigata abaki abayimbi. COVID nagenda najja nga abantu bano Katonda bo yabateekako ekirowoozo okuteekateeka industry eno. Kakati bwajja boyitamu okolachi boyitamu okutuusa obubaka obwo ne bona ne bakegwera ne batatuusa ki wake ediba nawe. Nenga, this one of the sectors. Nibadechi. Nenga okuyimba. Innovation. Abantu basigalenga bayimba. Nga bayiya. Njaga kubaza, you know, chakulanyi. Abada kuba concert kuchi. Ku social media. Social media. How do people go to attend? Social media kusimu yo. What stops other musicians? Eh? There is what of centers bakuwa between me and you know what of centers bakuwa okusinza ku following zofu na kuchi ku YouTube na mikutwe mirana actually there is more money to linya moto ka kugenda ku transport to sura bwero ensibwe chuka then you must change paka atabwe na damu nokola what stops you from having 1 million audience kuchi nokuba abantu emiziki ku google social media Uganda. Probably there may be other better singers. Lwachi bote bakolachi. So you are taking the opportunity. You are taking the opportunity and one day will tell you how much he has earned. Because nali interacting ne kabushemo nonga ngagano kumula. Nanga ati alina abakozi abafuna 12 million a month. Si salary yachi. Si salary ya New Vision in Jeva Devawa. Naye out of followings nenga le pay 12 million a month that is now because what about the musician kakati abantu batuleba yiye in fact ebitongole bibagatte ebine bibagatte kikati kibyandiko zechi kuba at least getting worse oba bani basubira kubagula then I know reverse naka tona kaba esubi elibadde yo kubagula bali jewo amanyinti ateba esubi eliwa ateli akungera kubagala so kati tumanya umanya nti how best mbana wera umbele yo another 2 years so kubaba to music kuchi beginning chibela ngati abwere naye when people start following you make money kati chukali to the NBS unknown Princess Joyce Akovye and thanks for the show nze nakira Joyce ndi Dubai ndi kulengera program ku hotel nomukulu Sammy Freeman okobye weno olina misingwa joli kutulengerera ono yakoba nti twize osopsi the best strict ino
Andiduisa najia kukaduka nga bako gira kubia COVID present ya katu igala. Mchala ya demo kunguza. Kati watanawa munga loti jia kukuza. Na kanta ya sente didi noze nguza nji. Atbe, weroina, kwa weroina sanitizer, ndikwendo ogeme sabuni yao. Ila na chikola, ya nguza vena yenda naji. Aisa ya nojia kuduka, oletafa ya li kukuza ni wali kugula mwagula. Katumulemu, tuida kubanga tuilane chitundo choo kuhicha program enda yuwa. Radio Cookie.